isanga bitwagala mu dunia muno na ye e dunia mulabe omu kubalabe baba na adam era je agamu kumajiga Allah subhanahu wa ta'ala era kukomera mu makomera ga Allah subhanahu wa ta'ala geyayagala bana adam tuberenga tuita mu University of Understanding. Allah bwasasidde n'abaamu amagezi ag'omugaso tasobola kubeera nga edduniya eno emumalamu tosaana kubeera ng'otawanyizibwa na dduniya eno biidhinillahi azza wa jalla. Era nno musiramu munnange gwandaba osaana otegeere nti nze naawe twandibanga edduniya yatuwangula. Tewaliwo mwanadamu yenna edduniya nga yamuwangula ng'agenda kusimattuka omuliro gwa Allah. Wabula buli yenna yawangula eddunia, buli yenna Allah gwe yawanguza eddunia, ye yekka agenda okusimatuka omuliro gwa Allah, ye yekka agenda okusimatuka. Lwaki? Kubanga addunia tufsidu l'akhira. Ensi eno eyonoona enkomerero y'abanadamu. Wano mu kkubo lye tulimu, lye tukwata, lye tutambula, oba lye tuyinza okubeera tuliyita ssomero. Nga Allah subhanahu wa ta'ala yatukolera sirabasi nga yo Qur'an al-Karim songa ate omusomesa oyo wa sirabasi yatusomesa sirabasi eno Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga fabaizi abali musomero results buli omuza na collectinga zabadde amanyi gabadde ateekamu mu kufuna results ennungi ku nkomerero zina je zigenda okwanjulwa. Tugenda kuzanjula ewa mukama waffe Allah subhanahu wa ta'ala. Report buli omu a presenting report ye. Wano munsi watuwangalira abantu banoonyezaawo mpapula era bagenda okuvaawo nga zimalayika zitaddeko comments ez'enjawulo nga bwe munaaba comments ezijira ku reports za